Kale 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 tuingira lugambo mwatu oliotya omulungi tongera okubaza goli wabera wao kitegeze no fotongera amanyi nafe ati ne chitukolera enze na Maladora iranga tugenda mu lugambo rafe akasera we kati andi Musa semwanga yaman ya yabera yeyo soko babuli ebi bawa no vision group nenga cho ino manya amanyi manyi kuba kati wana ba camera bawaita women yo ba person person a camera persons leba na bana basoma banzi za ma amanyi okera wana lokutandika nencha ndo za ndi mukozi wawo chencha nayo ngamba buzi za kontinua wana Josephine ebikolo bina mbabuzi za kubaganda ya faba tulaba nze Musa Semwanga batandise na fukusa 12 ezo kumacha paka kati ebanange mwe bale kufula pogwa mwene ya kabi omuchalo no okere de miyaka emeka show akajikole emiyaka emeka 13 years. Yeah. Na wesho 13 years ngoli wakabi. Atenga gwalie gwa mfundo wakabi. Atusima. Walai tuwe anziza mwe bali kuwagira buke de lupapula, buke de fama jemba, new vision. Nebi ntu vila la binji. Kale, tutandike, oinacho ro. Auluna koro alero. Binje viva deo mu weekend. Na oro kubanti obudde wano batu wa utono. Tutukusogula bima layo. Era muganda ange bisingo solo bisanga ku buke do lupapula oba ku online www.bukede.co.uk bibera na ye muganda ange King Saha ye Mansur Semanda chadache muganda ange abadde amaze like oba emyezi nge ebiri abadde amaze nga weeks kwa yatandika okulwala December last year yalumbi bwe kirwadde ekikambwe muganda ine kimubale embirizi kati yakomyeo ku stage Elambu abe London yasokedde dalo performinga e London. Awola ba omuganda ngali kubukedde TV1. Ono muchara mukuru yowininwa je chiwato chirabye dola namala. Yabadde tufu cha kibadde kiruma saha. Saha akusinzira kuba sawo yali yetagamu okuumulamu. Ngataumula. Olwensonga ine bala ayimbe mikolo. Aine bintu bingi byakwasaganya. Atene bya Christmas awo byawo banya. Aha era cha sikirizibwa ne promoter gubaita Musa Kavuma Haji okongeza ekivulu kye kwa charitement kubera February nga 14 ine bachongerayo kati ya oro ya soso kulabika ke eri egwanga era abantu balaze nti beyongedde omwaga labadde ku hotel bajita Royal Regency eri London era ekivulu kino mutabani wa Medi Nsereko yakitegese bamuyita DJ Moze wa TGM Radio yakoze gwamanyi nyo promoting a music wa bana Uganda side yeyo oba tuyisemu ka performance ako Olabo utia dola nama. Isamu chap chap. Tukaise mu chap. Ebyo muganda nga ekivulu wadde bakiyita Love Fest kwabaddeko Agrunede official Ale Vixon ne kubeerako n'omulala bamuyita Sahane Weninwaji kale atudde ku ki
Kamili wa pastor Bujingo kati yesterday abadde wa pastor Bugembe kitegeeza nti muganda wange kati dini ajikwasiza mayi ajikwasiza abadde bamuinaka ebigambo ga muntu simanya biki yezeye wo mutonzi era ku lokutano runo kusinzira kuba muli okumpi ba Stuart bagamba inzo labikirako kasoze ekibuli agende mu kutuba nayo bamuganda bamusomere duwa. Awo yabadde wa pastor Bugembe wali Nansana n'omuyimbi Nina Rose a Melody n'abalala. Kamili ebyo bikolanga. Yagenze mu iwako mafuta era kigambibwa stage eyinza obutaddamu kugwanga we yagwa luli. Tegenda kuddamu. Era mugana ekivulu kya this Friday. Friday, ekifo ky'ekimu. Mu kifo ky'ekimu. Nabwo ekitofe na tuveeyo. Oyo gayi wa kabimba. Oyo gayi mwali muziki. Tumusobola. Era omuntu nga totegeera Kamili. Anyway, bandowooza yo naye. Kamili ayi tukuze tulaba Kamili. Enyimba fetwalinga musoro nga tumulengera. Enyimba ze tezifa. Tezifa. Mm-hmm. Atatu sene kisere nizimu nazidda namu. Naza banaizinga zo mulembe guno. Kati omuyimbi ddala. Tuinawe bigamba obyaddayogedde. Omanyi omuku bayimbi abasinga okunyumya emboozi. He's good at storytelling. Yeah. Ayina ebintu byayogedde awo ewa Bugembe. Simayo wa Dennis Webiri awo. Ni wajje lyato lyaliko abantu balina ebyabwe eby'obusibu nagamba nze kafazaali lifeeri lyera tukole ki ligende. Ne wajje lyato ly'okubiri era lyaliko abantu kasi be bantu baayagala okubeera nabo naga nti aa nze katunanga ajja kukola ki ajja kunyamba eryato ly'okubiri ligenda muli omusajja yamala nabbira n'afa naye bwe yafa olw'ebikolwa bye yagenda mu ggulu yatuka mukunabuza Katonda newaye Katonda wali olina ekyokumpereza eryato ettuufu ery'okunjula namwaledde eryato lire ery'okubiri lyewaleka lyewaloza nti baali boononi eryato nali ettumi erikujune so bakwano bange Katonda lunaku lwakwongera liryato ly'okumeka ery'okubiri. Kale. Valentine Chipawa abasema ni banyabo nga tubagamba twagenzeko ku kizinga tutateekateeka tujikwase manyi twalabye ku byemugendo okulya obagendo batambuza banafe munawe na abawangula mubyerabireko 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 nga wakubye dress dola mwana ne dola nawe tokiriza simu tuli kumpewo. Okay, basabo ni banyabo abawangu de muri so lucky otutuse Mary etandise okudokinga bakuyita kuka kitegeza abantu bavako bwenkola we mugendo kubera abalunji bwe tukendo chikuba eranga tubaga mantika tutuse ekalangala. Okay, but you say MV no deal Victoria, but say we never nyabo. Nene you took in the banana VVVIP. But you can do kulaba vanene. Neka tuko tu gamba gwe. Anava asinzo kuba romantic. Nafu tuja kutu alayo. Kwe, awagana mwe simi. Hi, how are you, Dora? I'm so fine. How are you? We tulu wano mpola mpola. Na yuko program ojilaba eye chencha. Oli mfani wabu kede. Ejo linga wanene nyo. Tuze just wano just ku passing abude kwe ya gala. Sende tuzi kola. Tuno kujia kuna tuzi spending eko. Ransonga muntana tuzi wazi spending. Lucky winner. Being the lucky winner, I'm so blessed and happy about that. Wow. Okay, how has it been so far? Are you enjoying the cruise? I'm enjoying. I've been given a special treatment and I'm still having fun. Kale kale bila tujja kuba tubalaga mu show za feze njawulo olabe enteekateeka immediate ya naye nga Valentine Chipawa mwe mubikola fenne tusesamo ne dola tesoba vano nga tetwogedde kusuna beni entambula yakyakala nye Nansana na kuboyima rodi buba abantu beyongedde okwagala suna beni abantu bamenye emiti gy'ekifo era owekifo agamba bagenda gisasula fine buli muti gwe bamenye yabaga suna beni fine ya kakadde buli muti gwe bamenye yagikulemeka ate munayo bimukwatako omusajja ndowooza omulaba awo yabadde n'abantu b'emitwalo eno era abantu bamusabye ekivulwa kijjewa wa kitwale nnamboole
era ne Nambole wanajula nga bwe bamusaba kitwala ko mu gwanga eddala nga Uganda Cranes wegenda mu Egypt samba akapiira yoyo Suna Beni muganda wange atuwuliriza however embozi ye kyali mu mbukedo olupapula jine emiti bano gye bakwata kakodyo ki ababa vibe vibe emandwe bebalinye goroza Suna aliyeka ajira kama sanyaza agenja ulo ajira ke bintu nga byanja sako yogedde chaliwe naenga tubade ne mbozi ya Musuza ne Fire Bongo lirutaya kuchuma ondoza Dennis omayinga no budde obutukutemu ne ya BMK banka etute apartment zeze buziga ebisi byangu walono omuyimbi mu South Africa gubaku wa masasi last week bamuziise bamuyita AKA bamuziise abantu babiri bagambibwa nti bali mu kobani lyomutta police banonya South Africa yabatira nyi abantu bakiki me bamutira mu Durban yali ava ku restaurant kulya mmere ne bamukuba ebyasi omuntu yasale kubo na mukuba ebyasi ku close range bwati tatata nava mbulambu ensenu naye kigambibwa nti tata w'omuwala yafira mu hotel nga alina omulenzi oyo kigambibwa yamuleetedde ba assassins bamujje mu bulambu ensenu Mayino mwala gwe yalina mu hotel ku fureyo 10 sindi kanagwa wansi. Police nefu kyangu omusango kati kigambibwa bakoze revenge. Mwena tuwade tu inobira gana ija staina budde. Kale bana tubatadde abalungi era tugenda balekera Suna. Atugenda lekayo Suna. Suna achali. Ekinyanyanya olayo kiyakoze enasana. Ali ku camera Josephine Nansubuga, producer Justine Nakagwa, atem control room aliyo Dennis Mukisa tukera saa 10 nezi okuvuga ekintu kino. Encha nakoma ojas. Ja Blaze. Nine Musa. Semwanga. Omvubuka omutata na wasa. Abana babo. Mpola mpola dola. Oba doti. Bombera ya